Banga lyo nanzi ze njogere banga lye njogere de eliyenseno. Ngamba gamba nti Buganda oba Ssaabasajja Kabaka enteekateeka bajjajjaffe baazikola weeziri. Bwabeera n'ebizibu kati nga kino eky'obukosefu. Obusibu buvunaanyizibwa bwa Katikkiro. Bwabeera nga byakulya si buvunaanyizibwa bwa Katikkiro. Bwabeera nga byakwambala si buvunaanyizibwa bwani bwa Katikkiro. Abantu ababikolako lwaki bagibwawo? All right, and that's very true. Olubiri lutekwa okuba n'omwogezi waalwo. Nenga sigwe Katikkiro. Nga si Katikkiro, omwogezi w'olubiri aba mulala. Omuwandiisi wa Kabaka aba muki? Aba mulala. Aba mulala. Kati ate n'obuvunaanyibwa bwa Katikkiro by'asobola okunnyonnyola. Nabyo biki? Nabyo birala. Kati olwaliro Katikkiro akugamba, nze temumanyi. Atamanya waniko muki? Omukono. Omukono. Ebyo byogerwa omuntu alemereddwa. Ng'atandise okwenoonya oba bakyamulabawo. Kakati oli bwawanika omukono olwane. Bataguwanika ate okola otya? Kwebwo bw'otugamba atamanya waniko omukono kuki? Ddayo otunuulire structure ya Buganda yajja etambula. Bwe mba nga ekyo si kye muliko era ekyo mukinnyonnyola Abaganda. Olwaliro kye tutambuliramu si bwa Kabaka bwaki? Bwa Buganda. Bwa Buganda, kino kintu kyaffe kirala. Yeah. Kuba kati bw'okola nti Kabaka yankubidde essimu. Lwaki Kabaka teyayogedde na leediyo ye ya CBS? N'ateka eddoboozi. Eddoboozi gundi TBS, BBS ne zigenda ne zikyalira ku Ssaabasajja Kabaka. N'ayogerako eri abaki? Abantu. Abantu. Ebyo ebigambo bye yayogedde ng'ayogera naawe ku ssimu bwe kiba nga gye kiri. Abirikoodinge kale. N'abigamba abaaki? Aba BBS ne babireeta mu bifaananyi. N'abigamba aba CBS ne babireeta mu maloboozi. Kintu kiri simple. Ekyo kyetaaga omuntu okubeera nga ajja ateeka ensi ku bunkenke n'okutubuulira atamumanya awanika omukono. Ffe banjuki tujja kuwanika. Nti olemereddwa eky'ekifo oweeyambisizza bweyambisa kiyitibwa bwa Katikkiro naye toli Katikkiro waaki? Wa Buganda. Wa Buganda ekyo kyekweseemu ng'omusege bwe gwekweka mu ebbanga lyo nanzi ze njogera ebbanga lye njogeredde ery'ensi eno. Ngamba gamba nti Buganda oba Ssaabasajja Kabaka enteekateeka bajjajjaffe baazikola weeziri. Bwabeera n'ebizibu kati nga kino eky'obukosefu. Obusibu buvunaanyizibwa bwa Katikkiro. Bwabeera nga byakulya si buvunaanyizibwa bwa Katikkiro. Bwabeera nga byakwambala si buvunaanyizibwa bwani bwa Katikkiro. Abantu ababikolako lwaki bagibwawo? All right, and that's very true. Olubiri lutekwa okuba n'omwogezi waalwo. Nenga sigwe Katikkiro. Nga si Katikkiro, omwogezi w'olubiri aba mulala. Omuwandiisi wa Kabaka aba muki? Aba mulala. Aba mulala. Kati ate n'obuvunaanyibwa bwa Katikkiro by'asobola okunnyonnyola. Nabyo biki? Nabyo birala. Kati olwaliro Katikkiro akugamba, nze temumanyi. Atamanya waniko muki? Omukono. Omukono. Ebyo byogerwa omuntu alemereddwa. Ng'atandise okwenoonya oba bakyamulabawo. Kakati oli bwawanika omukono olwane. Bataguwanika ate okola otya? Kwebwo bw'otugamba atamanya waniko omukono kuki? Ddayo otunuulire structure ya Buganda yajja etambula. Bwe mba nga ekyo si kye muliko era ekyo mukinnyonnyola Abaganda. Olwaliro kye tutambuliramu si bwa Kabaka bwaki? Bwa Buganda. Bwa Buganda, kino kintu kyaffe kirala. Yeah. Kuba kati bw'okola nti Kabaka yankubidde essimu. Lwaki Kabaka teyayogedde na leediyo ye ya CBS? N'ateka eddoboozi. Eddoboozi gundi TBS, BBS ne zigenda ne zikyalira ku Ssaabasajja Kabaka. N'ayogerako eri abaki? Abantu. Abantu. Ebyo ebigambo bye yayogedde ng'ayogera naawe ku ssimu bwe kiba nga gye kiri. Abirikoodinge kale. N'abigamba abaaki? Aba BBS ne babireeta mu bifaananyi.
nabigamba aba CPS ne babileta maloboozi. Kintu kiri simple. Ekyo kyetaaga omuntu okubeera nga ajja ateeka ensi ku bunkenke n'okutubuulira atamumanya awanika omukono. Ffe banjuki tujja kuwanika. Nti tetukumanyi. Nti olemereddwa ekyekifo oweeyambisizza bweyambisa kiyitibwa bwa Katikkiro naye toli Katikkiro waaki? Wa Buganda. Wa Buganda ekyo okyekweseemu ng'omusege bwe gwekweka mu